Okumanya liri eddogo lyali ssajja, omutwe gwannuma. Omusajja yannumisa omutwe okumala emyaka 2. Kye kyannemeseza ddala ne kimalamu emputu ne nziruka e Busoga. Eddogo nga limaze okukwatayo, ng'abazadde abajja nga bajja kutusaba kubagumiikiriza. Twali tulina omusomesa omuteeso, yagenda n'amwebakira n'amukwata ng'akasuka amannya, yakuba oyo ebikonde, yamukuba n'amwogoloza. Nkomyewo mu katundu kaffe ak'okusatu, njogera ku butaagaliza. Jjukira olugendo lwange lwonna, tugenze e Bugishu, tuvuddeyo, tuzze e Luuka mu Basoga, tutandise essomero. Ho! Ebintu bitubaddeko. Ki ekyannemeseza ddala ne kimalamu emputu ne nziruka e Busoga? Bwetyo ne tuleka ebintu bye twali tukoledde ebbanga eddene. Jjukira nkugambye twatandika n'abaana 4, tusomesezza abaana, tubogeza oluzungu, ensi ewuniikiridde. Tutandise okulingiza mu kyalo bugagga. Ssente mu butuufu twali tutandise ozikola, omusajja n'asitula enkundi. Biki bye yankola nze nga nze byambaako, ninga abanne kanziruke, kanzireyo, kanzireyo e Kampala. Ekisookera ddala mu kusaba kwonna okwali kugenda mu maaso n'okusiiba, okumanya liri eddogo lyali ssajja era lyampitangamu, omutwe gwannuma. Omusajja yannumisa omutwe okumala emyaka 2. Omusajja bwe yamala okusimba amasabo n'akuba embuutu on a daily basis okumala emyezi 2, omutwe ne guntandikako, omutwe ne gunnuma, omutwe ne gunnuma, omutwe ne gunnuma, ssente ne zibula ng'abazadde tebakyayagala kusasula. Nga bw'olaba omuzadde bajjanga nga bazze kusasula, naye ku luno eddogo nga limaze okukwatayo, ng'abazadde abajja nga bajja kutusaba kubagumiikiriza. Okumanya abantu tebaagaliza, ate abantu balogo. Ekiseera kyatuuka nga n'ekitundu kyonna kye tubeeramu ndowooza obwavu bukimekese, nga buli ali mu kitundu mwavu, kubanga twali twakwata senta waggulu awo eddakiika nga 10 okuva we tuli waliwo senta. Sente eyo ng'abagagga baamu bonna bannannyini maduuka bonna ng'abaana babasomeseza waffe. Abaana b'abanene, chairman LC1, chairman LC2, chairman LC3, bakansala, baani, bachairman, chairman LC5, bonna abaana nga basomera awo. Nga bw'oba tolina ssente zitwala baana Iganga, oba nga toyagala kutwala abaana bo kubejjako kubatwala Kampala oba Jinja, ng'olina batwala abo. Omutwe gwannuma okumala emyaka 2, gwannuma omwaka ogusooka n'empala ze mpaka, ne ndowooza nti oba omutwe gunnuma, ndowooza gunnuma ng'era omutwe guluma omuntu omulala yenna. Nze nga bwe nnyingira ekitanda, kuba nali mukozi nnyo, nali musajja mukozi, nga nzuuka ssaawa 10 ne neebaka ssaawa 6. Naye nga bwe ŋŋenda mu buliri nga sirina mpeke ya Edex, seebaka. Nze nga bwe ntuula awo ne nfuna akalowoozo ne kaba kamu bwe kati, nga ndowooza nti oba ŋŋenda kulya ssaawa meka emmere. Egamba ha kaŋŋende ndowooza makinga ebitabo by'abaana, omutwe nga guntandikirawo okunnuma. Natuuka ekiseera nga ŋŋenda mu kaabuyonjo emirundi 16, ekitono ennyo. Emirundi 16 ekitono ennyo. Ennyonta yannuma. Njijukira olunaku olumu nanywa liita 10, liita 11 n'ekitundu ey'amazzi. Omulundi ogwaddako ndowooza nanywa amazzi kumpi naweza pipa. Ne ndaba obubonero ne ŋŋamba, woowe nalina ssente, nalina emitwalo oba 8 mu nsawo. Boda boda okuva e Luuka paka e Iganga etwalirawo 5,000. Simanyi ngeri gye natambuzaamu bigere paka Iganga. Natambuza bigere, ŋŋenda okwejjuukiriza nti nga ndi Iganga mu tawuni nga ntambuza bigere. Saakoowa, saatuluyana, ennyonta teyannuma, naye nze nalabira ku bigere nga biddugala, ne ŋŋamba, kubanga buli lwa mukaaga nali nva e Luuka ne ŋŋenda wa? Ne ŋŋenda e Iganga. Kwolwo natambuza bigere. Obubonero natuuka ekiseera nga ndaba obubonero obw'enjawulo. Ate ebintu ebyo nabiraba nnyo ng'omusajja basimbye amasabo bakuba eŋŋoma embuutu. Nga basala embuzi buli lunaku, nga basala embuzi buli lunaku. Buli lwe basalanga embuzi ng'ebintu bitabuka. Waliwo omwana baali bamutuwa nga yava kaali kaana kagiso, nga buli lwe basala embuzi akaana kalwala, nga buli lwe basala embuzi akaana kalwala. Buli lunaku nga balina okusala embuzi, nga tuyita taata we tumuyita kipayopayo, dduka emisinde omwana atufaako, dduka emisinde omwana atufaako. Taata we olwatuukanga omwana olwamutwalanga paka Iganga okumutuusa mu takisi ezigenda embaala, omwana ng'awona, nga bamukomyawo. Baba bakamukomyawo ng'era addamu alwala, nga yeesika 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 ekiro kyonna, yeesika ekiro kyonna. Jjukira entambula yeeyo enamisindwa si nnyangu, olina kukeesa budde ate otambule, olina kutambula misana, tosobola kutambula kiro. Omwana olwamujjanga awo ne bamuzaayo ewaabwe ng'awona. Twatuuka ekiseera ne tugamba omusajja, aa tokomyawo mwana, tokomyawo mwana, omwana ajja kufiira wano. Abantu tunaabagamba tutya? Baba batwogerera ddala amafuukule, ntwagula amayembe. Bwetwe ntugenda nga tufiirwa abaana abaali bava ewala eyo mu Bagisu, ne tugenda nga tubafiirwa mpola mpola, kubanga bwe bajjanga nga balwala, nga bafuna ebizibu bingi nnyo. Omusajja ng'atulwanyisa, omusajja ng'alwana, omusajja ng'alwana, nga twewuuba ku LC, nga tugenda ku poliisi, ng'akola endagaano. Ekiseera kyatuuka amayinja n'agongeramu amaanyi, ng'olunaku ayinza okukasuka amayinja emirundi ng'etaano, ng'akakasuka ku 5 n'agenda n'awummulamu, n'akomawo n'akakasuka ku 7 awo n'awummulamu, n'akomawo n'akakasuka ku 9, ku 11 nga bukya n'agakasuka, nga tusula ku tebuukye. Twali tulina omusomesa omuteeso, yagenda n'amwebakira n'amukwata ng'akasuka amayinja, yakuba oyo ebikonde, yamukuba n'amwogoloza. Omusajja oyo yali amanyikiddwa ku kyalo nti mulwanyi, naye omuteeso yamutujja ebikonde n'amukuba ebikonde n'alaajana nga bebi. Kati nno olunaku lwali lumu nali ndi awo, omutwe ne guntabukako, ne ntandika okugenda mu kaabuyonjo, omutwe nga gunnuma naye nga gutta sisitimu yonna yonna. Ne ŋŋenda mu kaabuyonjo emirundi gye simanyi muwendo, ne ntabuka, ne bantwala mu ddwaliro ne banteekako amacupa, ne nfuna ekifuba ekiyitirivu. Bwe nagenda ku Health Center, Health Center 3 eyeeyo ku sub county, ne baŋŋamba nsooke nkole ki? Twasooka genda ku clinic emu mu center emu, ne baŋŋamba ngende ku Health Center bankebere TB. Bwe natuuka awo omusawo yanneebasa kataano, nali mmanyi oba agenda kunkebera musaayi, kindowooza gwali gwa siriimu. Ha, ebiseera ebyo nali ntya kye bayita okunkebera siriimu. Nasituka busitusi katanda ne ŋŋenda, ne ŋŋamba gwe nali ŋŋenze naye nti omanyi tuve wano. Ne tugenda tuutwo paka Iganga, bankebedde awo, bampadde eddagala ly'ekifuba, mize eddagala ly'ekifuba okumala wiiki nnamba, ekifuba kigaanye. Ŋŋendera ddala kumpi nali ŋŋenda ngenda kufa, ne ŋŋamba bannange kanve wano nga nkomawo Kampala. Bwe nakomawo e Kampala nasooka kuwonerawo. Bwe nasooka okuwonerawo ne neewuunya, ne ŋŋamba omuntu abadde omulwadde okumala ebbanga lino lyonna lwaki mponeddewo? Ne ŋŋamba omusajja ono alabika nno abadde relieved. Ne nzirayo olwawona bwe nti ne nzirayo. Ho! Omusajja kye yankola yali anzise ku olwo. Okumanya yali anzise, bwe banzirusa emisinzo okunkomyawo e Kampala. Ne mmalayo e Kampala okumala wiiki 2 ng'obulwadde bugaanye okuwona. Ne bantwala e Mmengo. E Mmengo ndowooza namalayo omwezi mulamba nga ndi ku ndebolebo ya ntaana ngenda kufa, nga nkolola, nga buli kimu kiri ku nze. Mutuufu nali ngenda kufa, ng'omutwe gunnuma. Bbiiru y'e Mmengo yali egaziwa, ng'egaziwa buli lunaku. Ne ŋŋamba abaali bantwalayo, bannange mbadde nsaba neesiibule, bbiiru sijja kugisobola, muntwale ngende nfe nfiire eka. Ne nva e Mmengo nga siwonye, naye nali nsazeewo nti siddaluuka. Saddaluuka, ndowooza emizimu gy'omusajja bwe gyawulira nti sigenda kuddaluuka, nze abadde ekizibu. Abadde asimbye essomero nga liremeddewo, ne gisiizinga fire. Bwentyo ne mpona ne sidaluuka. Lwaki njogedde ebigambo ebyo? Nkulaga nti naawe oyinza okuba olina ebintu by'obaddeko ebikubaddeko. Ebintu ebyo bikubaddeko, oyinza okuba wasiraana okusiraana gyekuli nga walogwa. Abantu baloga, balogera ddala bannaabwe, naye ensibuko y'okuloga eyo buba butaagaliza. Waliwo abayimbi nga olowooza obudde bwe bujja kutuuka, naye nga bw'oba teweerwanyeeko, nga tokkiriza mu Katonda n'osaba n'osiiba nako, oyinza okufa nga iti togifunye oba nga tovuddeeyo gwe nga bw'olowooza, kubanga waliwo omuntu ataakwagaliza n'akuloga. Ku mirimu eyo gye muli waliyo obutaagaliza bungi, ate obutaagaliza ndowooza tujja kudda tubogerereko ddala obutaagaliza. Twalwana n'ekintu olwokuba mbadde ku mpewo, ebintu bino mbadde nina obyogerera mu ddakiika entono bwe zityo, naye ebbanga lyali ddene lye twayita mu kubonaabona okw'amaanyi. Omusika ali tayagaliza baganda be, era yali afuba okulaba ng'ettaka lyonna alitwala n'eritali lirye, omugabo ogutali gugwe nagwo ng'agutwala. Kale ffe abajja ne tugwa mu ntalo twafuna obulumi bungi, twalogwa. Ekyannyamba, Katonda yanjagala nnyo, kuba nali ntandise okumutegeera, kwe kundaba nga nkyali mulamu. Nkugambye bannange abasinga baakosebwa ddala, era abamu simanyi gye bali, omu manyi gy'ali, Katonda yamusaasira. Oba oli awo waliwo ensonga lwaki Katonda yampisa mu bintu ebyo byonna byonna. Saali babuulidde ku butaagaliza singa saabiyitamu. Katonda alina ebintu bingi nnyo bye yampisaamu, naye ndaba abantu bangi nnyo nga bandisappointinga, nga banjiwa, nga banvaamu, naye ebyo byonna byonna oluvannyuma nakizuula nti Katonda yali ateeseteese nze mbiyitemu. Bwe nabiyitamu, ate oba oli awo ensonga lwaki ate njija ne mbalabula ku bintu ebimu. Nyumya ku bwavu kubanga nabuyitamu, nyumya ku kuyita mu bintu ebyenjawulo omuntu nabako watuuka, kubanga nzize nina ebintu ebyenjawulo byempitamu paka wano wentuuse wondabira, ate nina amaaso agalaba eyo ewala gye nsuubira okutuuka. Nja kutuukayo, nkola buli kimu, nenyigira mu kulowooza, okwogera n'okukola okulaba nga ntuukiriza ebirooto byange. Bwe tunaaba tufunye akadde ate akalala, Mukama ng'ayagadde, nja kukomawo era mbabuulire biki obutaagaliza bye bituusiza ku bantu. Abantu bali mu nnyiike, abantu baavu, abantu bakulaakulanye, abamu bafudde tebatuukiriza birooto byabwe, abalala babonaabona, abalala baava mu bibuga ne bagenda mu byalo ne baddayo olw'okuba waliwo abantu ababataagaliza, ababataagaliza, ababatayagaliza. Munansonyiwa ekigambo kinsumbuyeemu, ku mirimu oba mu ebyo ebintu bye baali beegasse bakolere ewamu. Kale abantu abakuliraanye abo bennyini bagenda okukola akabenje akagenda okukulesa emmere oba okukulemesa okutuuka okutuukiriza ebirooto byo. Mbaagala nnyo, amanya nze Ssekabagenda. Nja kukusaba ate ompite yonna njogereko n'abakozi bo buli wamu, oba oli Kampala wano oba oli Ggulu oli liddawa, tusobola okwogera ennimi ez'enjawulo abantu ze bawulira ate ne bakyuka. Twogerera ddala ne tukyusa abantu. 0742 13 58 65, 0742 13 58 65. Tuli ku lutalo olw'amaanyi lwe twatandise wano ku Metanik Labongo Live. Tetugenda nno kukoowa, tugenda kubeerawo mu kadde kennyini wonooba otwagalidde, tujja kubangawo nga njogera ebigambo ate ebigenda okukwongerako. Katonda abankuumire, mweraba, tunaddiŋŋana ate nga twogera ku nsonga endala. Mweraba.